Nzaba so Emmanuel nsinzira ku Uganda lifestyle kubanga kutusa ko byita kubanga omanya nawe ne nkweba za vayo no subscribing ano gobera no following no commenting okola kya manyi. Yes. Dr. Jose Chameleon Chadachi avudeyo ne yetonda. Ne yetondera banda Uganda bonna ku lwebyo ebyaliwo ku lunaku lwa Sunday. Dr. Jose Chameleon mu nsonga zaade ku mukutu gwe social media yavudde n'atugamba nti mu butuufu olunaku lwa Sunday yera sigaze dakika ntono nnyo agenda imbe ku kivulu kye bayita kyamuka Easter ekyali ku TV ya Best Refiner. Bwe batyo abakulu aba URN mapajakinga okumujjako emotoka. Kamili agamba mu mbeera muyali ne ankizeeta kye mu Luganda. Obwagazi obwe yalina oba n'embeera muyali ne feeling yogenda okuyimbira Ssaabasajja Kabaka. Yamuforcing okuva mu mbeera ng'alaba abasajja bamusazeeko ne yeewuunya nti abasajja ne ku Easter bakola yatabuka n'abavumavuma n'abayimulayimula. Bali bazze okumusaba omusolo. Kamili agamba nti ng'omuntu yenna yanyiiga naye muntu akola ensobi era agamba nti abeetondedde nnyo bannayuganda bonna mu kapasite ye nga serebu mu kapasite ye ng'omukulembeze asuubira okufuuka meya 2021 ekintu kyakola yakkiriza kyali kibi nnyo era kyadde kisaanidde. Bwana n'agamba nti asaba bamusonyiwe oba asaba munnayuganda yenna n'ekitongole kya URA mumusonyiwe kulebe byaliwo nga Dr. Jose Chameleon nti yesi ye Chameleon oyo si ye Chameleon omutuufu ensigo yagala okumanya Chameleon ensigo yagala okumanya mulala nnyo oli ali cool. Ekintu kyakola agamba kyali kibi nnyo nga kyakuwa by'abantu n'abamukkirizaamu nti osobola okusituka n'ovuma omuntu nga Chameleon bwe yavumye. N'agamba yeetonze nnyo yeetondedde era n'abanyonyola bagamba nti oluvannyuma ku Monday yakwatagana ne bannaffe aba URA wadde ng'emmotoka bagiwambye agenda akiryali ng'ensonga z'omusolo ogwo. Agamba kituufu wambanye akasente naye ali mu kutereeza ensonga ezo alabike nti ate URA agikiryali ng'akasente ako n'ebirabigwe. N'abagamba emmotoka eyo Kamiri yagijja Sudan baagimu omukyala amanyikiddwa nga bamwita Achai Wari. Yes, yalagenze ku mbaga ye bwana n'amuyimbira mukasi n'asanyuka n'amutondera V8 modo 2016 olabye ensi oli yakyamuka n'amutondera V8 ujimanyi. So naye agambye yeetonze nnyo wabula ku Balamu n'agamba nti mwennyamivu nnyo olw'okuba mukwano gwe. Balamu awulirwa mu ddoboozi ng'agamba nti yane Kamiri waba tasobola kubaidinga n'amateeka akwatibwe olw'okudifayinga amateeka. Kamiri n'agamba yii owange gwe nneekakasa owange obulungi. N'agamba naye akyekenneenya mu kaloboozi ako wabula ajja kukola comment about Balamu nga amaze okwogera mu naye. Naye n'agamba nti kale Balamu egendereza ebigambo byo si birungi. Kituufu eddoboozi liwulirwa nga liringa erya Balamu nga ligamba nti ne Kamiri yoyowa Brand White wabalemesa Kamiri okukwatibwa ne Brand mumukwate n'amagye ge alipowa like who is Balamu okuduumira Balamu yafuuka munnamagye oba. So byebyo briefly naye nga Kamiri ne Balamu bali bati kyonna ky'owulira Balamu ayogedde ku Chameleon bati tosawo kikyo. Balamu ne bakwatisa Chameleon n'amusiba yajja omwejgirayo. So waliwo abantu bo nga bwe basowagana you know obaleka ne besooti nga Balamu ku Kamiri nkaddamu bati oba Balamu akoze ki Kamiri oba Kamiri akoze ki Balamu engero genda basanga bati babiri. So omusawo gonda ku Kamiri gwabeeramu Balamu tayinza muleka mukomera era nkakasa yalagira mu kudumira bamukwate ate yali omu yalagira omukulaki omwejgirayo oba okitegeera. So ono mama na muzadde so kale bajja kwesootinga nze waso Emmanuel atubeerangayo kubanga tukutuusa kubita kuwangomanya beera bulungi weeraba.